Abantu bangi baba tumia amanya ga simolo gamazima ne batandika okubanga baba yita amanya ga simolo mwana wa mama natakula omutwenga yagala okugejja gamazima belenga agejjako wali weddagala lyo subolo koze sano belango ogejja omubiri amagumba ne gava ku okubelanga gereze ngenya materi ko magumba bana bangi tubelenga tubelanga tufuna eddagala elisobolo okubelanga ligeze mibiri jaffe mulimu abantu be bayita ba simolo ne bagamba simolo wuli simolo nga atambula gamazima no tambula nengo yeziku guwako bugwinga gama zimatezo wala kufitinga kumubili anti wafuka simolo nga magumba gigesi kwa okula gibwa mwana wa mama abale mbeta niko kuruhu za chino gama zimolewe kawagena mkano kana akarwade kaba zira mwana wa mana inga tulimurwade mwana wa mama na inga kalishi ya mwana maginiji ya mwana wa mama guwina omotono waliwe dagali yoso wala koze soku beiranga gama zimotani kukubeirango ugeja no ugeji la dalani baga chino gama zimano ono mkazi nga yali mutono gama zimatenga ageze ono musajja nga yali mutono gama zimanga ageze mwana wa mama fene ekikolo kya fene obo omuti gwa fene guyina enkizo nyingi ezigenda okuletera omuntu okubanga agejja mwana wa mama fona akatebe nkunyonyola engeri gyogenda okozesa mu fene okubeera nga gama zimogejja omubiri obeere nga gama zimofuuka bigi bakuyite omukazi obo omusajja anyirira ku kyalo gyobeera bagambe tino gama zimoyo mwana uwo oyo omukazi n'omusajja gama zima batoto ba lodi banyirira olususu gama zima bonna uwo batunuli gama zima osobola no bagwata no batwaza no bafumbiza mwanyo ko ba mwanyino mu mwana wa mama ngamanya bambita Dr. Kanse walirolele magezi musiye mutaba tabane bange ne bawala bange mwana wa mama fene wankizo nyo mukubera nga asobola kugezza omubiri gw'omuntu atya mwana wa mama gwayagala okugenda mu gym obaggwa omusajja akuba ebyuma gama zima ngo de oyo okuba ebyuma naye nga onyo products zino ezibera zigezza omubiri mwana wa mama lekera okunya products ezigezza omubiri kubaga mazima zibuza amanyige kisajja wezibaze kizibuza amanyige kisajja mwana wa mama ziletera embolo yokubera gamazima ngekogga ebisere bisingo sobona funa endwadde zo mutima no beranga ofunya rwadde lwo mutima lwa kubonywa bi products gamazima ebye bigezo omubiri funa nacho abu mwana wa mama sobola kubera ngekuyamba kubera ngogezo omubiri gwe omuntu ayagala kuba gym osobola kugeza amagumba go obugumya amagumba go nawo omukazi ayagala kugejja gamazima ngoko erinya lya simolo osobola okubeera ng'okoze safene mwana wa mama funa ensigo za fene wofune nziko za fene mwana wa mama zisekule womalo zisekula bulungi mwana wa mama nezifuuka powder osobola okuziteeka mu buuji n'obeera ngo ozinywanywako mpola mwana wa mama gamazima omwezi we gunaakubira wali gamazima ng'olususu lunyirira okwekotula naawe akuba jimu mwana wa mama gundi ensigo za fene ziyina emigaso mingi ku mubiri gw'omuntu ne fene yennyini nnyini ng'omulidde ng'ova okkuba ekyuma mwana wa mama kuba ensigo za fene ziyina calcium ziyina nutrition ya calcium ne magnesium ebiyamba amagumba okubeera nga gakuuma bulungi mwana wa mama n'obeera gamazima nga ngegumba lyo gamazima ligumu okwekutula n'okubeera nga lili etho okwekutula n'okuba ekyuma n'ositula omubiri ne bagamba gamazima gundi nga yina omubiri gundi nga yakola omubiri naye nga kye kiviiridde kooki ensigo za fene mwana wa mama ensigo za fene osobola okubeera nga ozisekudde n'obeera ng'ozifumbira mu mata n'ozifumbira mu mata omala ozifumbira mu mata era nayo n'obeera ng'ozinywako osobola ziteka mu buuji osobola zinywa zokka n'ekikuta kya fene oba egundi efruit ya fene mwana wa mama ekimera kya fene nakyo tekigaana kukirya alyangako era wookirabanga mwana wa mama tokiyitako bukumbu ng'enkuyege kujji mwana wa mama gamazima beeranga okukola ki omugula agulako bw'omugula lyali akompola mpola ajudde vitamins ennyingi okwekutula fena ina vitamin B6 mwana wa mama ya mugaso nnyo ku bwongo obwongo nafsi z'obwongo gamazima zibeera zikola okwekutulwa mu budde obutuufu ate fene ayina iron nchidamu fene ayina ayoni aletera okubeera gamazima nga akola kinga aletera okubeera nga osa bulungi ngera omuka gutambula bulungi oba oxygen atambula bulungi mu mubiri gwo ekigenda okuletera okubeera nga oli efe nnyo ayina fibers ezo ziletera okubeera nga gamazima ekyenda kyo tekyekwata nnyo ere ogenda kubeera nga eretera okubeera nga gamazima bwogende manju ofuluma bulungi okwekotula kuba ayina fibers ezisobola okubanga zikuba ebikyafu ebiri mu rubuto rw'ogamazima n'obeera nga bivaamu byonna mwana wa mama ayina calcium agenda okubeera nga yamba amagumba g'ogubeera nga magumu okwekotula oyo omega free gwayina
ngamba chi ngamba fene fene aina omega 3 nchidamu fene aina omega 3 mwana wa mama yambo omutima okubera nga gama zimaguli erefe nyo kubochi manyi bulungi chino omutima gwe guyino okulaga tino omuntu mulamu okwekutula era we gusirika gama zimera na wenyini wenyini obogenda kumekereza ngo osirise aina vitamini A vitamini A mwana wa mama eyamba kubasajja abateesobola bulungi oba abakazi abataina appetite ya kwezina mwana wa mama nobera nga gama zimofunye appetite yokubera ngo you know mukwapo omukwano ngera oima ngera obera nichi feeling mwana wa mama vitamin C nayo olero mujisanga mu fene mwana wa mama vitamin C eyambira dala nnyo ku mubiri gwa fokobera nga gamazima gugundi gu producinga gundi select koko bichibika fanko na alibyo obaba chita select koko bichi chimanyi mu Luganda naye nga ayamba ko walone vitamin B eyamba nerves za gundi za muscles ezili ko chi ezili kumutima okubera nga gamazima nazo zili efe okwekutula mwana wa mama twejjani twettanire nnyo okulya fene kuba fene aina emigaso mingi nnyo nga jenkomeza fene agenda kuyamba okubera nga gamazima oli efe nnyo nga jenkomeza mwana wa mama tuyambagane okubera nga twe wa magezi era munno wabanga tamanyi omugamba kino gamazima kansi bwe yasomeseza kibayita fene ayamba binji nnyo ntunde dagali amanyi gekisajja dagali yamanyi gesajja nabagambe nakubiri gamazimanga ozina nozina ne bakoyita omuzinyo wessaza edagali amazike kisera ziwe nakubiri nga gamazimosa mulanga mu Nyarwanda lisereza terikaliza liwomye mana nokubugumya emana mwana wa mama nokulwanisa noleza infections mwana wa mama mulimu abakazi babazinira obwerere gamazimanga omusajja akozinira bwerere nga gamazima akolekera sente za okulya waka eranga kulisa kaungo okwekotula lwabachusiza ho gamazima nachusa kutoka tiwa mananali kulangira mwana wa mama naye nga ata asula mu balu basi mbala nga senda zimasa masa mbala ingada chilo mwana wa maja tubere nga tumukuwa taka loko abere nga akunga buwunzi ngera gwe oyogera no enani sente nga abere nga zikutelesa tutu ndedagaliri za wama bere edagala lia kabina mwana wa mama edagaliri za wabere eliamu gaba eliskenfuri eliuomye mana neliomu kisa.